Tulakkalira ku katambi kano olabe kye bayita okugalijja gye gava oba kye bayita okukuba ejjinja mu njuki. Sagala kuyingirira byabufuzi bandabudde. Kituufu Seeka baakulabudde. Oba bajje tusaale nabo tubagambeko tubaleke. Bagambe. Bagambeko Seeka bagambeko. Eyandabudde asooka kusiramuka. Asooka agogole entegeeragana gy'alina n'eyamutonda agizze bujja. Okakasa. Tugenda abalabwanga abawansi tugenda abatulabanga abawansi fenna kullu nafsin dha'iqatul maut. Buli yenna alina omwoyo nga gukyakubira mu nnyama yalina okufa. Buli yenna gwagatiibwa gonna gamutuume n'obugezi bwonna bumutuume kasitaba nga muntu kasitaba nga kitonde ekiramu ekirina omutima. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Oli seefu. Buli mwoyo gwonna ogukyali omulamu gulina okukomba kufa. Kati mikwano gyange akakisa k'obulamu wakati mu kukamwebaza tukwatemu ebyangu. Lwaki tonzikiriza n'enjozaayoza yenna yasibye Mande n'Olwokuna wiiki eno. Allah akusaasira, Allah akunyweza. Naffe atuwa okwebuulira. Kyetaagisa ki jeneraali Omuyisiraamu naye okufuluma ofiisi mpolampola nga bw'atera ogifuluma ng'agenda emmanju n'asaala nze oyo mpulira njagala nakumuta bw'aba asobola kusalira mu ofiisi asaale. Jeneraali amulira. Abaye asalire mu ofiisi oba abirekere ddala. Asaale. Ofiisi etajja gibaamu lubeerera kubeera si yagisooseemu. Ofiisi ezo zirimu abanene mu ggwanga lino zibaddemu abanene zennyini. Allahumma nga n'abafulumya ofiisi n'abamukozi bakyaliko. Jenero yandibanga yakubye ejjinja mu njuki, yandibanga yalwetankuulidde oba mu njogera ennyangu osobola okugaa nti yagali nnyo gye gava kubanga kaakano ennumba Seeka zaamukolako naye babiwulira Seeka babiwulira babimanyi. Oba ebiri esiriya tebabiraba bo beeyita bakitalo munnange. Mu Uganda babuulidde kumpi balengezeeko eri esiriya nti mutabani w'omukulembeze baamuwanise. Singa kavidi yako mbadde nsobola okukabateerawo wano.